Ekitongole ekirwanirira eddembe ly’obuntu Human Rights Initiative Uganda mu kaweefube waakyo ow’okulwanirira eddembe ly’Abannayuganda ku mulundi guno ogw'22 bawakanyiza ekibonerezo eky'okuwanika omuntu ku Kalabba. Era kino ensi 12 zimaze okujjawo akalabba. Ensi 55 ze zikyalina akalabba. Era nga tusuubira nti Uganda y'emu ku nsi ezisobola okujjawo akalabba. Kino kijjidde wansi w'omulamwa ogw'okukuuma obutebenkevu wakati ng'eggwanga lijaguza ameefuga ag'obwetwaze mu myaka 62. Munnamateeka Katende ng'ono y'abadde omugenyi omukulu agamba omuntu yenna ne bwazza omusango talina kuttibwa wabula asibibwe mayisa abeere ekyokulabirako. Katonda yennyini Kain bwe yatta muganda we Abuli tebaamutta. Ne bose ekizibu kyonna Katonda akutwala muggeye yeena takutta. So kiraga nti omuntu azizza omusango tateekwa kufa, bateeka muteeka mu kkomera abeereyo, bw'amala emyaka gye gy'amagye ayinza okukomawo n'ayamba abantu abalala mu nsi. Siimu agamba nti omuntu bw'agenda mu kkomera ng'asaliddwa gwa Kalabba oluvannyuma lw'emyaka 3 ng'alinda omukulu bw'anaasayininga attibwe. Ono annyonnyodde ku misango egiviirako akalabba. Botta omuntu, okutta omuntu, waliwo armed robbery, bobba ekintu naye ng'okosezza ekintu kisobola okutta. Kati bwe nfuna emmundu ne nzija ne mmenya mu makaago ne nzibayo ebintu. Waliwo ne gwe bayita treason, kyoyagala kuwamba government. Egyo gy'emisango 3 gye batera okuwaako death penalty. Waliwo ne aggravated rape, ng'okutta omuntu mu nkyamu naye ng'okikoze mu ngeri ey'amannyo. Dr. Livingstone Ssewanyana, omutandisi w'ekitongole kino, agamba guno mulundi gw'22 mu kulwanyisa akalabba kagamba nti kakosa bangi wabula ku luno bagasseeko n'obutebenkevu. Kakosa oyo asibiddwa kusookera ddala buli lukya abalowooza nti agenda kuttibwa, ekimuteeka mu mbeera enzibu. Ekyokubiri, kakosa ne famire ye yonna okutwalira wamu, kubanga kizuuliddwa nti abateekebwa Kalabba basanga nga ab'enganda zaabwe baafa, famire zaayonooneka. Ekirala, tekalina ngeri gye kagasa famire y'oyo yatuusibwako ekizibu. Gabu Agnes Rebecca, amyuka komishona w'amakomera, agamba abantu 8 be bajjiddwako ekibonerezo eky'okuttibwa n'atubuulira n'abakyaliyo abalindirira akalabba. So far we have 8 who have been reverted. Yeah, the rest are yet waiting for the Supreme Court to now pronounce itself according to their sentence. Bo abasimattuka ekyokuttibwa oluvannyuma lw'okulindirira ebbanga lyabwe mu maziga amangi batubuulidde ku bulamu buno. Embaga mbaana mwategedde ekamunyako okwa efamili gye nasigaza naye Katonda wa kisa na buli kimu asigala nga ye Mukama. Naye mbadde asaba gavumenti yano Katonda nga bwali omulamu bano bajja bakalabba. Akalabba kankoze maze nimasinzira n'okufuna ekizibu ekyakansa kubanga buli ssaawa atambulira mu kugamba nti nayeeze ngenda kufiira busibe. Kosa kati bwebuba luno sisobola kutambula, sisobola lukankana, kale lwakuba kagezezaako okunzijanjalako naye nga obulwadde tebulabika, obulwadde abadokita bonna bagamba olina we wasulako mbeera embi ya seminti dedda neteebereza okumala emyaka 12 nga buli budde okunyira akalabba kali wali waggulu noma nti saawa yonna nfa, saawa yonna nfa, ekyo kibonerezo kyokka kiba kikumala. Naye nandibadde ngamba basaasire baganda baffe abali eyo akalabba kaveeyo, omuntu bakusibe obe emyaka 12 oddeebwebwa obuulira abalala. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino okulwa KTV amalindirire. Minister wa